Nkubuuzako nnyo gwe ali ku Jamina TUG. Kakati ntandise n'akatambi akasooka. Ntandise wali n'akatambi k'omukulu Bobi Wine wali ate ku kitebe ku headquarters munnange ate bwebiti webibadde naye nga ncekinzeyoko bw'ati abadde wali nga atuuka wali mu lukuŋŋaana lwabadde nga alinawo meeting muganda wange era nga bw'olabaawo nga agenda okutuuka wali ate okubeera nga ayogerako eri abantu naye nga bwebiti webibadde ate wali ne Kapere naye n'amubongako era nga bw'olabaawo muganda wange gwe alaba Jamina TUG. Kapere ayina engeri gy'azisizaamu, ayina engeri gy'ankyamuddemu munnange wali ate nga ayimbamuko wali oluyimba lwa Bobi Wine. Kansooke nkuwa akatambi kano ate mmale nkuze ensalo ya ate yali waffe yagimenyanze ati eyalina sente naye muzeeyi nga nemubi nnyo nali nyina muwasa kakati nkuzizza akatambi kenkuzizzaako ke k'omwana mulenzi wali ate King Saha. Bwe twogera ennaku zino ku bayimbi ate ababadde bakikuba ebweru, King Saha munnange akutte ekisooka wali mu bayimbi mu nnaku zino wali nga wabadde atalaaga amawanga ag'enjawulo era nga bw'olabaawo kakati konfamizi wali n'alaga nti no agenda kubeera wali e South Africa era nga bw'olabaawo post kakati wali wabadde we yavudde wali ate e Dubai n'abakuba ate era mu kitundu kye kimu wali Abu Dhabi nawo n'asooka n'abookya wali oluyimba kimala naye nga lwe luno oluyimba ayina engeri gye yayimbyemu wali stage performance yabadde yakabi nnyo ate nga era bw'okirabaawo kakati ngenda kubeera nga nkulekera akatambi kano ak'omwana mulenzi ono King Saha ate olabe nga bwe kyatambudde wali wonna nja kuba nkomawo mu maaso awo.